Praise God, brethren. I'm a born again woman. I'm here because of Evelyn Mulaku. Ngasinaba kugira bije. Njagala kwikalejinga Evelyn. Kino kyoyitamu ekya kidino. Na kyali kimbaddeko. Naye lwakuba nze, obulamu bwange nabukwekerera kama Katonda. Tembera mwebe nsuseko nkitunuza ndi mukama Katonda. Ze sente ze bali basaba nali sezisobola ng'omuntu. Nali pregnant ng'omwana ono wa myezi etaano uno wa. Abadokita ne bakantema nti ndi mulwadde wa kidimu. Naye kye nakola kwe kudda mu kisenge kyange. Ne nkwata wanuma kubanga nali maze 2 weeks nga ndi mu pain, nsula mu pain, nsiba pain, in fact nasobola kwebaka. Naye ne ngamba ani asobola okuntaasa. Amaaso gange ne ngateeka eri Mukama Katonda. Nakwata Bible ne nteeka wanuma ne nkabira Mukama Katonda. Natuya nakabira Mukama. Oluvannyuma lw'ebyo tulo ne tukola ki? Naye nagenda okuzubuka nga nnoonya peeni nga sikola ki? Weewaawo tusonda ssente naye mu byonna Katonda yasobola buli kimu. Omwana ono kati agenda kuweza 14 years. Nina abaana bana. Naddayo nga buli kaseera mbuuza baddokita kukebere neera kendime zange nga kidina ennamu. Eno yentanda yekusibirira. Tine bona agenda mu ddwaliro kaabira Katonda yekka yasobola okuyamba. Era yasobola okutaasa era yasobola okuwa abasawo amagezi ne bakukolera ekyo n'obeera omulungi. Kati nga nze nzize nga nkubeerawo era ekyo okimanyi. Wali we twakoma wali ku Dakonita ojjukira nga balansi kaffe kali nakowaka etaano n'esika za 15 era nzize nayo. Ndakyankwasiza ennaku enafunye information mbere eyiwo ebisigo bibadde simanyi badde maze kubanga ngandi apandawo yasinye mu Kampala kivitwawo njiirako obusobote butubula ojjuka okoye akkalaniza omuntu yankubidde esimu yajukubira ku lunaku lwa kuna naŋŋamba ku mukolo ogwo lwabadde lwa kuna era education yatuseleki era nazze lwaki netolotaeno yonna yonna njagala ntuka kukunyonyola ku disitulikiti lwago bwebankubidde essimu ne bankubye invitation ne bagamba nti mugireeterewo nteeka okubaawo. Lwaki nakikoze bwekyo? Kubanga omukyala ono ekyamazima mukyala ali hambo. Mukyala ayinamu enjawulo ku bayimbi abalala kyekyamazima. Nze nina abayimbi bangi nga mikwano gyange naye otuuka nga olina omukolo n'otuuka okumuyita amazima kaka tuna mugulu kyakulembeza ze ssente ku mmeeza. Omukyala evidulabu nayinako omukolo ne mmuyita ebya ssente byajjakubanti yayogera nako naye yajja n'akubirako. So ng'ate nina abayimbi bangi abaali bategese lonki ne bampita ne tugula sidi naye n'otuuka okumuyita nga bw'olina omukolo ssente ze zikulembera ku ttemu ekitali ku mukyala evidulabu mu biseera byali tandika ekulako nti yegula mikwano kyekyamazima. So she's friendly bambi mukyala mutumula nnyo nnyo nnyo. Wow, Sanyo, Obama, Sanyo, Susie, and the other one, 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 and I can't say what I'm going to do.
Thank you very much.